FDC wewe. Nabagude mchibina cha Forum for Democratic Change FDC mubufunze Ibrahim Semijungando mwogezi w'ekibiina kino era omubaka wa munisipali y'ekira ngaline Lord Mayor Salongeri ya Sirukwago bwebe yawudde ku President wabwe Patrick Oboya Moriat ne ssaabawandiisi wakyo Nathan Nandala Mafabi ne bayita olukungana lwaba member ku Sharing Hall ensambya okubeebuuzaako ku nsonga ez'enjawulo. Omubaka Semuju asinzidde mu lukungana luno n'ayasa ebyamamu ategeereza nti emivu y'ekigenda maaso mu kibiina kyabwe mu Seda chino, jiayo gede konti jejivideko President Amuriat, nesaba wandisi Mafabi, okupapitiro okula vanga batege kukulonda. Kwa kula mwiti ya National Executive Committee, nekuongeza ayo kuroda, so ketumaro kumalize nsonga zimunda. Nane fulina, uulira, kwa walangi ya chifu, kuroda, nga mula mwu ya kula wati pina watu wale mbali. Wakati ya wali wana wakule mwesebe FDC, bevaino kutase kibina cha otherwise chini murugendo utachiwane na kosawazi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.